Mugecho cha lero, akabenje katuse banji, abazadde Betidde omwana, rusha Bagitutte Kiyumba Anagwa. Abatuuze mbitundu ebimu ebyebukuma nsimbi, olwaleero basibye mu Miranga na biwoobe, olwaleero oli yabadde etisse abasaabaze okutalantuka n'ebalindiggula ennume y'ekigwo era we buzibidde ng'omuwendo gw'abantu abafiiridde mu kabenje ako gulinnye. Omusasi waffe mu Baraka Sebufu Junior, kaltuvire ku ntono. Motoka kika kya fuso namba UAX 226 iyo ng'ebaddeko abasuubuzi b'omubutale abasoba 50 n'emigugu gyabwe yekoze akabenje ku kyalo kano ni kigaba mu ggombola ye Butenge Bukoma Nsimbi bweganye okusiba mu kkoona olwo n'etandika okutomera ebyuma ebyateekebwa ku nguudo ng'abasaabaze abagibaddeko bwe bawandagala nga bagwa mu luguudo okusinziira kubeera biddeko nga bino byonna biggwawo. Bategeezezza nti abantu obwedda bawandagala maaso g'emmotoka ng'ate bwe balinnyalinnya ate abalala nga bwe bagwa ku byuma emmotoka eno byetomedde olwo ne bitandika okubasalako emikono n'amagulu. Omubaka wa gavumenti ya Bukoma Nsimbi Sharon Yankunda ategeezezza nti abantu mukaaga bo bafiiriddewo omubulaga ate abalala basatu bafudde bakatuusibwa mu malwaliro ng'abalala 40 era babadde ku mmotoka eno taasulewo taasiibewo yali ku mimwa ng'embeera gye balimu tesanyusa n'akamu. Abaana abamu bali mu mbeera mbi bayinza obutawona abalala bayinza okuwona so twetaaga saala zamu. Accident enebaddewo evudde ku bintu bibiri okwetika ennyo n'okuoverspeedinga. Muleme okutambulira ku migugu kuba omugugu gwono bwegugwa osobola kubaako ky'okola naye ng'olina obulamu. Ayogerera poliisi mu bendobendo ly'e Buddu Muhammad Nsubuga atubulidde agamu ku mannya gaabo abafiiriddewo kyokka akabenje kano n'akateeka ku kuvugisa ekimama. Abafiiriddewo mu njega eyo ku sipooti babadde mukaaga abo kuliko omukyala Sauda Nantongo amanyiddwa nga Maama Mpenja era nga naye mutuuze w'ennyeno mukungwe. Kuliko omwami amanyiddwa eka erinnya lye erimu Lyoka ye Katumba. Omulala afiiriddewo Mbagirawo kuliko Hussein Matovu. Omulala ye Serunjoji Musiramu Mugerwa Abdu ne Mulindwa Polo. Bonna bonna bano batuze mu nyendo division nyendo mukungwe division atenga basubuzi atenga bakola mbutale bw'omubulo badde nga bagenda mu katale akomubulo akategekebwa buli weekend yoro mukaga ebukoma nsimbi mu town. Wabula abatuze omuwendo gwabo abafudde bagamba nti gusukkawo nga gukunukiriza 20 class BSFM eyobujjajja nanta singwa mu Baraka Sebufu Junior ndibu koma nsimbi. Chitegele kisenti deleva mwaganabi ya moto ketabu senyaji busemu. Edabu wate atadeo kakola tonde kanyuma. Akabenji kano kagenzo kugwao. Ngo benje bunji buze bugwao mwezi guno kufayo kwa tandika. Mwitundu vye gwange bitali vimunga. Nakacha asembi yo kuwa waze gwanga. Kikakagwa mbitundu vye Fort Porto. Akafira mwabantu abasu wa 20. Eba sibu ya talantu kukufa kurugudo. Negenda angeta abantu. Ekitongole ekikulu ekiwa Kampala ekya KCCA kitandise okusimba ebyuma ab'obugaali sewajjuba mwe banaasimbanga gaali zaabwe nga bazze mu kibuga ku luguudo olwazimbibwa mu ngeri enjawulo nga teluyisibwako bidduka bya muliro. Oluguudo luno oluweza kilomitas 2 lutandikira waggulu wali ku Namirembe Road ne lwekoona ku Lumu Street luulo ku Ntebe Road era lwakolebwa nga lulina kuyisibwako babigere n'ababugaali bokka. Wabula okuva olwo ab'obugaali baali tebalekerwawo kifo kya bifo bya nkalakkalira bwe banaasimbanga gaali zaabwe. Weekend KCCA omulimu gw'okusimba ebyuma ebyo yagutandiseeko yatandikidde ku Lumu Street. Engineer Joel Waso avunaanyizibwa ku by'enguudo mu KCCA agambye nti batesitese okusimba ebyuma ebyo ebirala ku luguudo lwonna. Wabula abakolera ku luguudo olwo basabye KCCA eyongere okusomesa abantu ku nteekateeka eno kuba bangi tebabitegeera. Olwo obuntu awo enabe sike wadde bamanyi nti obuntu baleese ku luguudo kuno bwedda bayita na babuuza abo n'obuntu bagenda bukozesaako ki abantu bagaba wa jimu bagenda bukoleako jimu abantu batandika okweyala ku luguudo nga bakola ji press up bantu buli ajja balabuuza wa jimu wa jimu akati ne tusomerwa
Budia jenga kwa yako la press up, gadu kaga gani? Budia kwa yako la press up. Budia diage na ziko yako la mguu, wai kadu kaga diage usika press up. Bana kampala we batyonga bangi basobeddwa ku kigendererwa ky'ebyuma omugenda okusimbibwa obugaali. Abagoba ba boda boda abamu balabiddwako nga basimbye pikipiki zaabwe kumpi n'ebyuma ebyo, ng'abamu nno beebuuza lwaki byalekerwawo omwaganya omutono mu mutasobola kusimbibwa pikipiki zaabwe. Balabika ng'obwa paaki nga bw'osasula bw'oba kuteeramu olujegere bw'omala obba wa ssente zaabwe ng'ojjawo ekidduka kyo ng'ogenda. Batuleetedde obuntu buno kyokka nze nga nz'omu ndaba butukolera. Wapichi obo manye li safe. Waline wagamba nusu lukumi ngo sasula ngo genda. Wanga boe ndavika ya abo ntuna jebu tunamubula vika ngo kwa paki. Wanga no wadet parking aunga ste kanso te tugoba hao. Ste kanso isanga aunga o parking ze aunga te kugoba. Choka wabere eri mkubo onge kugoba onge kutuala etuala pichiyo. Choka katinga nzomu nze vula ikangabu nyumide. Mwene songa vula visenga we wagendo tusibira mwe njegere. Ngo tambulo maleke chivuga chonaji wa kutumie. Watu wa debera likiva wabiba pichi wanji mkampala. Okutuwa lidama abantu bachaline ibuzo ntoko kunteka tekeyo. Aba mbebuzo ba government yegendo kubagu lidango obugali yebubawe. Nika chembuza ntiba obuntu buno babulese nga bulumuya gira kujenda kagali kake. Oba government yegendo kuteka obugali bulumuwa vuga bufu nga wajena kapaki nga wano oba. Kati awusichitege la bulunji chintu chino. Kali nga boga nga boga mantika babuta deo government yegira kujenda obugali nga bobu ayo. Ngoli yaka vuga naka tuseri paka mengeri wa guru. Naka simba unumula naka kuwata oba bulumuwa gira kujenda kagali kakateke wano. Kwa kati ugandu obugali bubele wano. Pozi mga pozi wa COVID ya bazi zemu. Obugali buja kutani kukola. Na nkuba dolo gudolo lwaleke waonga lwa babigere na babugali boka boita mu Kampala olaba bagoba boda boda nga balwetanira nnyo abamu basimba mu ne pikipiki zaabwe. Olugudo olwamala obumbi obuna era KCCA ena n'enteekateeka y'emu okugisa ku lugudo lwa Makerere Hill Road. Abatuuze mu disitulikiti y'e Nakaseke baguddemu entiisa omusajja ategere kiseke lya Kaluuba ne mukyala we bwe bakubye omwana waabwe ne bamwettira. Omwana ono omulenzi w'emyaka 5 nnyina amuzaala abadde yanoba omusajja n'awasaayo omukyala omulala bwe bagamba nti aludde ng'atulugunya omwana oyo. Omu ku batuuze b'e Nakaseke Asumani Kasujja abadde ku poliisi Nakaseke annyonnyodde bwe gubadde. Omuvubuka akubye omwana we n'amutta, omuvubuka ayitibwa Marubba yeegasse ne mukazi we ne bakuba omwana ne bamutta, bwe bamaze okumutta ne bamuzinga mu lugoye kati okutuusa abantu be batabukidde omulambo ne bakubira poliisi nejja n'ekimu omulambo ne Marubba nga kwali. Banayi babaddewo nga bawulira bamukuba ne bagenda okulaba atakyakaaba. Omwana ali myaka ng'etaano mulenzi. Omu ku batuuze abasula okumpi n'amaka gaguddemu omutawaana agambye nti omwana yali yadduka ku bazadde be olw'okutulugunyizibwanga n'addukira ewa jjajjaawe kyokka kitaawe yamuggyayo bwe yazzibwa awaka kwe kutuntuzibwanga olutata. Bamudda ku jjajjaawe ennaku z'omwezi ngozanga bbiri nga enkeera yiri ne bamutwala ewa omusaatira taata wenzi n'amusaba n'amukaayo agenda agenyiri kati oluvannyuma omukuya yiri mbagenzo kulango omwana tada na yekuna kumokuna omwana yakoma wo nga abuze najja najje wajajawe nga kayamba jena stati bakoma wo nabajja nibampita nibaba neiba nibampita kubanga aha jangu olabo omwana ono nenyenda nenda bwe omwana nengamba yi mwana bajikiti wabadde nangamba bankuba ole bakukuba bakukubira ki mwana nasirika oluvannyuma nengamba jajawe kakati kirije muzaako nangama kubide tata wajja tata webo yajja yanona bunonyi ki mwana na mugwala ene mugambo omwana oyo embeera gyali mugwe tomanyi bulungi bwalina wabula kwata omwana oyo omutwale mu ddwaliro omukole ki omuddaalai nasirika n'akwata omwana n'amugwala. Omu ku basirikale b'oku poliisi Nakaseke ategeezezza nti omusajja akwatiddwa abadde agezaako okudduka n'omulambo kyokka ye omukyala bakyamuyigga. Amanya bamita Sirwada Francis okuba Nakaseke ku poliisi pensioni wa Nakaseke town. Kakati ono omuvubuka balina ndowooza obutakwatagana bubaddewo wakati w'omuzadde omukyala tasazaala mwana ne taata w'omwana be bakubye omwana ne bamuttirawo
Boka kawada geziza kukuduka na nenga polisi geziza kukulo mlimu obofe etumugova ya nitumukwata mboka yetumazo kumukwata walikuwa na polisi na mchara ya chadu sene siya kukulo kumane za kumarenga kubenga na nengu manya obuvono obu do obwe dembelio tanyigiri zibwa dembelio heri obwe bange dembelio aktusipa kuna na habo mouthwash okukumaka mwakunga kayonjo senyesa nana habo mouthwash oziza manyo kuruwala okunyenyera nokuvamuru side side nana tumukomeza umu chupe mpya enyigituwa mwechigambo nana wansine mumbirizi kakasa ncho ya lambi duwa buwato kweba kuguza asangi wa mufoma sene supermarket zona ya wandi isiwa National Drug Authority sako sahara mchuzi mix akanzali akawe mbazo obu omi obu sukurumu ngabali ne sahara tanga wizi tea ama jani agawa chaiwo edekende omukozi enali ne dembo kuyingira mbibine ebigatta abakozi labor unions ngamu namateka Joseph Ndabula bwannyonnyola etteeka erifuga ebibiina by'abakozi mu bibegattira liite labor unions act 2006 lekereza abakozi okwegattira mu bibiina n'okubitandika ebibagattira awamu era n'okwenyigira mu mirimu egy'ebibiina ebyo kasita gibeera nga tegimenya amateeka era kimenya etteeka omukozesa yenna okulemesa omukozi oba okumugoba ku mulimu olw'okuba yenyigidde mu mirimu gy'ebibiina ebyo ebibagatta abakozi singa omukozesa omusango gumusinga olw'okuba nti alemesa omukozi oba nti amugobye olw'okuba nga yenyigidde emirimu gy'ekibiina bwe gumusinga abeera alina okusasula ensimbi ez'engassi zaakakadde kamu mu 1920 oba si kyekyo okusibibwa mu kkomera ebbanga eritasukka emyaka 40 oba byombi ebibonerezo ayinza okubiweebwa Minisita Mbezo wa mawulire ne teknolojia w'ekitiibwa Joyce Juliet Nabosa Ssebugwawa kinoganyiza nti Uganda bwe baya kutuuka ku nkulaakulana y'omugundu bannayuganda basaanidde okujjumbira okozesa teknolojia akula buli lukya Owekitiibwa Ssebugwawa agambye nti abantu bangi bakyalemeddwa okuzuula akatale k'emirimu akali mu kukozesa teknolojia bw'atyo kwekubiriza abakyala okubangulwa ku bya teknolojia bakole emirimu nga beeyambisa teknolojia era beezimbe Bino wabyogeredde mu ttabamiruka w'ekibiina kya Uganda Women Entrepreneurs Association e Lugogo kyeyatandika n'omulamwa ogw'okulaakulanya abakyala. Kati tekinoloji ono gwe tulina gwe tukozesa kati takyayagala muntu asigadde mabega tusobola okukola bizinesi nga tuyita wonna w'obeera osobola okukola bizinesi ku masimu gokka beera waka kuba kati oyinza okugamba nti sirina capital sirina sede za kusasula rwenti wonna w'obeera osobola okukola bizinesi ne bw'oba oli mu kisenge kyo ne bw'oba oli mu ddiiro lyo osobola okukola bizinesi giteeke ku simu oba oli mu kisenge oba oli mu ddiiro oba oli luddawa olange ky'olina Owekitiibwa Nabosa afalansidde abakyala 10 okwekubagiza n'okulowoolezanga mu ssente z'akameeza ekibafuulidde ddala bangala obunani naye beekolere era bayambeko babbaabwe okuyimirizaawo amaka abakyala batya okkola abaami baabwe abamu nga tebabakkiriza kkola abalala nga balowooza tekisoboka buli kimu kyonna kyonna balina kulinda mwami akole balinda kasente kakameeza ne ngaakasibaki aliwo abakyayimiridde ku ssente obwakameeza fenno tugamba nti ekyo kikyamu buli muntu yena tewali atasobola kukola tewali mulimu muntu gw'atasobola kukola mu nsi muno kubanga fenna tulina emikono tulina obwongo tulina amaanyi tusobola okukola buli kintu kyonna kale tugezaako okusikiriza abakyala bonna gye bali mukyala bw'abeera obulungi omanya nti famire ejja kuba bulungi ate era omanya nti n'eggwanga lijja kukulaakulana Sentebo w'ekisero wa Uganda Women Entrepreneurs Association Judith Bachiria agamye ntabamiruko ono agendereddwamu okusaliramu amagezi ng'abakyala okusitula emirimu gyabwe egyakosebwa ennyo omuggalo gwa COVID-19. Abakyala bali mu bizinesi zaabwe zibadde affected ne COVID naye kati tuli wamu twogera tugenda tutya mu maaso ng'abakyala. Baani abagenda okutukwatirako batuyambe mu bizinesi zaabwe okugenda mu maaso era olwaleero ndi musanyufu mu lukuŋŋaana luno ntabamiruka. Aba Uganda Development Bank abadde naffe ne tusso omukono ku kiwandiiko ekiraga nti mu butongole tugenda kukolagana ne Uganda Development Bank ng'eyamba abakyala okulaba nga bakwalifayinga tufuna ezo loans ezibayamba mu bizinesi zaabwe okudda mu maaso okuva ku COVID.
Amasasi n'omukko ogubalagala binyose ku kyalo Nammere ne Lusanja. Abatuuze byala eruddeyo bwe bavudde mu mbeera ne beekalakaasa nga bavumirira embeera embi oluguudo olwo oluva empererwe okuyita ekitine lugguka ebuwambo gye lulimu. Abatuuze beekokodde oluguudo olwo olujjudde ebinnya ssaako enfuufu bagamba nti abantu baabwe bangi bagudde nga ku bubenje enfuufu ebafuukidde omuteeru era aba bizinensi tebakyayinza kukola mirimu gyabwe olw'ebintu ebyonooneka okugattako aba wooteri saluuni n'emirimu emirala egifudde. Transport wabbeeyi buli kimu kya transport asusse atumenya kuba lituyisawo bi kati ngaffe abasuubuzi okuleetebwa ebintu byaffe agasigaddeyo mu binnya ebinnya by'amaanyi bwe naye okuva empereero ogende Kiteezi ekkubo binnyo abakyala baabagala okuzaala muno we bayita embuto zivwamu accidentbuna kutufuna accident ez'enjawulo emmotoka ebinene bitomera jjukira eri emmotoka ebivuba bijja kasaasiro yenna bimujja e Kampala ne bimuleeta wali e Kiteezi naye ffe twagala kkubo lyaffe likolebwe naffe tuli batuuze naffe tuli ba shareholders mu ggwanga lino okusinga ogenda okukola ekongo basoke bakole wane waffe abaana abatomera abantu abapoda babatomera wakubo lino kubanga kubo lino lirikwa mmoto kwe byakasasiro zenfu zezitasiba oyo kubona abona tukoyo kubona bane bine binya nenfufu kati ngafa abakolera mukatale ebintu bisere betusubula bibera bichafu eva enfufu ebera nyingi enkuba wetonya ebisoto motoka nezita omuntu navuga speed amazi nagabasa mukira paka mukatale mutukolera kubo abakulembeze bakole kubo. Poliisi bwe wulidde ebituuse ku luguudo olwo yambalidde ku mugonga nswa n'ebagumbulula. Bano abatuuze bakulembeddwamu abakulembeze baabwe okubadde Kaya Bulamedi ng'akiikira Kasanga Town Council ku disitulikiti Wakiso, Gatako Kasitoola Alamanzaani akiikira Nammere Empererwe ku Kawempe Division, n'abatuuze abalala bagambye nti bwe batuukidde okangula ku ddoboozi ng'embeera esusse obw'omulamuzi. Bano bagamba nti bamaze ebbanga balindirira ekitongole kya UNRA ne minisitule y'ebyenguudo Gatako KCC okwegatta bakola oluguudo olwo naye tebeenyeenya enkuba bw'etonnya ne basoberwa ate akasana bwe kaakaana era ne gujja bagira. Alamanzaani Kasitoola yeebuuzizza obumbi n'obumbi bw'ensimbi ezibbibwa buli kadde gye zidda ng'abantu ba bulijjo beetaaga okuweerezebwa. Oluguudo luno lugatta abatuuze b'ekibuga Kampala wamu ne disitulikiti ye Wakiso kyokka lwatwalibwa ekitongole kya UNRA okuva e Kiteezi okutuukira ddala ebuwampo nga luweza miles kunukkiriza mu 10. Poliisi ebadde tennafunibwa okunnyonnyola ku kikwekweta ekyo ekikoleddwa. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe aga Kyabasafama gakutuusibwako Modernity, amajaani agalimu eddekende omuli aga kisubi, tangawizi ne vanilla. Wanywedde kacayi ka Modernity akawoomu, gasange mu maduuka ne supamaketi zonna. Modernity, your best choice. Klabu ya Police FC ebadde gukyangira mu liigi ya binywera ya Uganda Premier League esaliddwawo okuddayo mu kibinja kya wansi ekya FUFA Big League bw'ekubiddwa Bull FC olwaleero ggoolo 5-2 e Lugogo. Mpira guno gutadde Police mu kifo kya 18-28 nga ne bwewangula omupiira ogusigaddeyo tesobola kuyisa klabu ya Busoga United eri mu kifo ky'13-32. Poliisi kakano yegasse ku Mbarara City ne Toro United ezasalibwako edda okuddayo mu Big League era zino zigenda kusikizibwa klabu ya Black Power Maroons ne Kyetume FC ezasuumuusiddwa. Empiira emirala egizannyiddwa mu Uganda Premier League olwaleero, Gaddafi ekubye KCCA ggoolo emu ku bwereere. Express mukwano gw'abangi eremaganye ne UPDF tewali alabye katimba ka 4. Vipers ekubye Wakiso Giants 2-1. Bright Stars ekubye Onduparaka 3-1. Busoga United n'efunira URA egikubye 3-2. Ate Mbarara City ekubye Toro United egigunze 8-2. Ebyo nga biri bityo, klabu y'okubaka ya Uganda eya National Insurance Corporation esukidde mpaka ez'okubaka eza East African Netball Club Championships ez'omwaka guno bw'ekubye klabu ya KCCA era ya Uganda obugoba 4-3. Mpaka zino zibadde zizindira Kamwokya Community Sports Center mu Kampala era bw'ekyo NIC ewangudde ekikopo kino omulundi ogw'okubiri ogw'omuddiriŋŋanwa. Mu ngeri y'emu klabu ya Prisons eya Uganda nayo ekutte ekifo kya 3 mu mpaka zino. Ate mu kubaka okw'abasajja era klabu ya Uganda eya Kampala University ewangudde mpaka ezo ate WOB era eya Uganda n'ekwata ekifo kya 3. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga nga gakutuusibwako Heritage Family Center ku Heritage Plaza Nansana abateekateeka abagenda okuyingira obufumbo. Essimu 0702-6999-3.
Amacheka Ukraine gewanya ntigafutiza ba Russia ne gabaguba mu kibuga ka Kiev, ekibuga kya Ukraine ekyenkize ekidirire kikulu aba Russia kye bali bezze okumala ebbanga. Meya w'ekibuga ekyayitibwa Iho Terekov arabiddwa kungana yayambalidde emmundu ku mugongo era n'alangirira nti ekibuga kyabwe bamaze okukinunula aba Russia Bafudde Kiyumba Anagwa era balabye nti babalabyeko n'amaaso gaabwe nga badduka kiwalazima. Terekov agambye nti emmundu obwedde tokota okukira akatogo nti era aba Russia amasasi gabakeese olwo ne badduka nga badde emabega nabo ne bababondera nga babafulumya ekibuga kyabwe. Agambye nti olwakalembereza akazzeewo mu kibuga ekyo kakana abatuuze mu kibuga ekyo abadde beekukumye ennaku eziise batandise okuvaayo musolesole nga badda mu maka gaabwe. Olukiiko olukulembeze lw'amagye ga Ukraine lwe lusoose okulangirira nti olutalo lw'ekibuga ka Kiev okutwalira amba lulinnyeeko. Bino byonna bizzeewo nga maaga namukago ogwa NATO geeteekateekera omukolo mawuuno enkya ku Sande balitwana ba Russia okuli Finland ne Sweden mwe basuubirwa okulangirira mu butongole nti beegasse ku mukago ogwa NATO. Akavaayo kagamba nti ba minisita b'amawanga ago batandise dda okutuuka mu kibuga Berlin ekya German nga beesunga amawanga gombiriri okubeegattako. Pulezidenti wa Finland Sauli Niinisto agambye nti yakubidde pulezidenti munne wa Russia Vladimir Putin butongole n'amutegeeza tebagenda kwegatta ku NATO, ekintu Putin kyavumiridde nnyo era yenna ng'aluma n'emba alabudde Finland nti kyekoze kigenda kugisuula mu nsobi. Banaffe agesa wazino okangamalize mbufunze. Bukomansi ndi basibye Miranga na kwazina na lorefu sobwe talantu seneva ku luguudo neyiwa abantu ku ttaka era bwe buzibidde nga abantu mwenda be bakafa. Ekitongole ekikulira ekibuga Kampala ekya KCC kitandise okusimba ebyuma ab'obugaali mwe banaasimba nga gaali zaabwe nga bazze mu kibuga ku luguudo olwazimbibwa mu ngeri y'enjawulo nga teluyisaba nga luyisaba abigere n'ababugaali bokka so si bidduka ebyomuliro. Abatuuze b'e Nakaseke baguddemu entiisa omusajja ategerekeseke lya Kaluuba ne mukyala we bwe bakubye omwana ne bamutta ng'omwana ono kigambibwa nnyina yanoba abadde abeera ne mukakitaawe. Amagye ga Ukraine geewaanye nti gafutiza aba Russia ne gabagoba mu kibuga ka Kiev, ekibuga kya Ukraine ekyenkize ekidirire ekikulu aba Russia kye baali bezze okumala ebbanga. Banaffe ge mawulire ekiro kya leero tubagala nnyo ku y'obujjajja agunde gunde masomoji.